Nga tusenso okubalaba. Bana batuuse. Mukadde wa nnyo. Atukuumye. Bwe nayogera naye nayogera n'aluwa. Yatwala ettwale lino lye tulimu erine Mayumba. Saidi yaffe yayogera mu kansula ne bakutwala. Tutandika n'ekyo ekifaananyi. Yambuulira byonna ebyo. Nsanyuse. Ono Saidi. Ono ye Saidi. Yogera amannya ge yanjye. Yatwala kaki? Ono tweddira gumu kuba nange ndi wa Nnyonyi. Ekyeyo ne fensi okulaba. Engabi tukirya. Engayo wagirabako gye bakutte. N'ogamba abalala bagirye. Nsanyusa obbalaba. Nsanyusa okubalaba. Mwebalire ddala okujja. Omukulu ono. Okay, atulaba ku Soul TV andowooza owulidde mu ku bigambo ebyabagenyi abakyaliddeko Pastor Aloysius Bujingo nga bakulembeddwa mu Sheikh Elias era nga ye district card owewakiso nga werekeddwako aba Sheikh abawerako. Of course sawa zino bagenda kubanga bagenda mu nsinkano yaabwe babiri naye ng'ebisingako tugenda kubanga tubibatuusako mawulire gaffe naye tujja kubanga tufunako ku chance sobola okubanga twogerako naye tumubuuze mainly bwe yawulira ebyatuuka ku Musumba Aloysius Bujingo byamusangawa nalwaki yasazeewo okubanga atuuka okujja okumukyalirako olunaku olwaleero. Tusanyusa okubalaba. Twasanyuka nnyo ne twalaba obuwandiiko obwo ne tugamba ffe baani. So tweyanziza okuba nga ate bye twalaba mu biwandiiko mubituukiriza. Naye ng'omulamwa gwaffe gwe twajjiddeko gwe kusaasira ebyakutuukako amabya nfuddeko awo era n'okusaba Katonda bibeere nga tebiddamu biyite eyo bbali. Kye kyatuleese ekisingira ddala obukulu wadde nga waliwo n'ebirala. Kaakati kye tugenda okukola Sheikh Katangawuzi bamuyita Sheikh Katangawuzi Siraj Rahman oyo agenda okukulembera okusaba. Njagala okuwaayo President General w'amaka gano mu mikono gy'omutonzi wamu n'abagenyi bo abaleero. Katonda amaka gano n'abagenyi baamu abaleero atuteekeko omukono gwo ogw'okusaasira, amuteekeko omukono gw'emikisa. Saba Katonda w'ekitiibwa mu buyinza bwo okwalako okusaasira kwo okungi era okugazi oteeke okusaasira n'omukisa mu maka gano, oteeke omukisa n'okusaasira mu bagenyi abakyalidde amaka gano. Katonda onyweze enkolagana ey'obwa Sseruganda mu bantu b'amaka gano wamu n'abagenyi n'abantu abalala be bakulembera. Katonda w'ekitiibwa tukusaba enkolagana yaffe ogisseemu ebinnonogo ebeere ya nnamaddala si ya mankwetu.
tusaba Katonda otugaziirize mu byonna bye tulowooza ebirungi, otuteekeko okusaasira ku zadde lyaffe n'amaka, mu bagoberezi baffe be tukulembera, otuteekeko omukono gw'okusaasira kwo, tukulembere abantu nga bw'oyagala. Ssebo mukadde waffe alamula mu maka muno n'ekyalo n'ebisolo n'ebinyonyi ebiri wano, mukwano gwaffe Pastor Bujingo, Ssebo District Kadhi, mukama waffe Kusule Wakiso y'obusiraamu, Ssebo Secretary Project, Sheikh Bamatwale, Amira w'abakyala abo, mwenna abali wano bannamawulire mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Olwaliro nina okwebaza nnyini buyinza, ffe twakipanga ate n'akikola, leero tuli wano. Era nga mu kyo kikakasa enkolagana eyaffe nga Wakiso Muslim District. Titwagala buli muweereza wa busiraamu tumutuukeko, muweereza w'eddiini yenna tumukole ki? Tumutuuseko, olw'ensonga bakola omulimu omutume. Pastor Bujingo ze wenzize wano byonna mbyetegerezza, naye Joshua 2015 wagiwanika waggulu wali ng'egamba, as for me and my house we will serve the chi. Kitegeeza ne waffe eno mu busiraamu kasoosa lwakola ebintu bya Katonda naye akola ebiki ebibyo, okutuuka waggulu eno ey'essula yongera oginyweza. Omwogezi yagamba tutekiri nti kyamakulu nnyo okwana abantu abangi, naye bantu bameka bokutte kuki ku mutima. Tesinga obuki lwobanga omuntu akwettanira kitegeeza omukute kuwakola ki ayagala. Ssebo tukwagaliza obeere ng'enjiri ogikola ki. Ssebo nkuwuliriza nenkulaba nenkola ki, oluusi waliwo nkoneramu ku dansi nemmanyi enjiri ekoze eki enywedde, naye nga kyonna tukikola olw'ensonga oli mu bantu bakutuma okolamu omuki omulimu. Era tusaba Mungu akunyweze mu nsonga eyo. Era Sheikh Katangawuzi edduwa gy'osomye wano, tusabe Mungu byonna ebirimu abikwase, kugamba nti buli omu amunule ku nsonga eyo. Nze Haji Sesanga Idrisa Magala Kiryange Enjovu nga ze Ssebo chairman ewa district ya Wakiso, eno gye bakugambye n'amatwale kati tugenda kusala mpaka 11 olw'ensonga obuweereza butuke ku muntu akola ki asembayo. Nga secretary bakugambye fe obukulembeze bwaffe buvira ddala mu maka, semaka kati nga gwe kiyamani w'amaka muno ate omukulembeze w'eddiini, naye bw'ova ono sesitula ebigere n'ogenda ku muzikiti n'abagulira nti bayita omugi, kati oyo imaamu yabakulembera n'agenda bagatta ku Sheikh Bamatwale b'okola ki b'olaba wano. Kitegeeza nti programu yaffe nga constitution y'obusiraamu bweri yo mpange bulungi kubanga buli muntu alina okubanga mukulembeze obanga akulemberwa. So mu mbeera eyo ffe tunywezeza district yaffe Wakiso tutambulire awo. Bw'oba olina gw'oliraanye mutwereko ku salaamu, mugaye munne nga twawangadde okuva ku makya, mugaye munne nkwagaliza mirembe. Ate pastor akirabye wali emirembe waasoose. Islami wakafa biha min an-ni'ma. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah aw kama qala jalla wa ala. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, hasbunallah wa ni'mal wakeel. Ssebo katukyaza n'omuwandiisi chairman wa bannakyewa aba project minisita w'abavubuka n'abakulu b'amatwale betuli nabo bonna, nsaba okusaasira kwa Katonda n'emirembe n'emikisa gibeere gye muli. Tugamba nti Pastor Ssebo Mukama mulungi, ekiseera kyonna Mukama mulungi era ze mbeera ze. Nzikiriza nkweyanjulire kubanga ebiseera ebisinga tusinkana ne twogera ebigambo ebingi noga naye omusajja simutegedde oyo. Nze Kigozi Elias, mutabani wa Sheikh Hamid Kigozi era mutabani wa Hajjati Sara Kigozi, muzzukulu wa Sheikh Ibrahim Nkanji, yali district kadhi wa West Buganda ebbanga lyonna. Be basajja abakola omulimu ogwabwe gw'obuweereza bwa Katonda obulamu bwabwe bwonna paka Mukama Katonda lwe yamujjolola. Nkola ntuula mu ofisi ya mufti eya district y'e Wakiso nga district kadhi,
era nze director w'amasomero aga Madinatu Munawwara Schools primary ne secondary ntula ku lukiiko lwa One Umma Uganda era nga nina ekibiina kye natandika ekibiina ekyo nga kikola mulimu gwa bwannakyewa bakiyita Umoja Helping Hearts Uganda ntula ku lukiiko lwa House of Zaka nga omu ku ba directors era ndi omu ku bamemba ba General Assembly oba abateeseza obusiraamu mu Uganda. Bye bitonotono ebinfaako ni musajja muzadde ate nga ni musajja muweereza wa Katonda ate omukozi. Sebo twafuna ekirowoozo nga tukifunye Katonda akituwadde ekikusaba okujja okukyalirako oluvannyuma lw'ebbanga n'obuzibu bwe twamanya nti wafuna. Naye nga nkulembezza ebigambo bye njogedde waggulu nti tuli ekibiina ekyalondebwa Katonda nga twalagira okuyisa obulungi n'okwogera obulungi n'okukubiriza abantu okukola obulungi. Ye ambulera mwe tutambulira. Ebizibu ebyatuuka ku makaago oba kuggwe kubanga ebizibu byewafuna byavugwa ku famire yonna byatukwatako weewaawo tetwasobola kujjira mu kaseera ako naye oba oliawo Katonda naffe kyekino ekiseera kyaffe kye yatuwandikako okujja okukusaasira n'okukusabirako. Ekyokubiri njala okwebaza obulamu bukwata n'obuwa Katonda n'ogamba nze ogwange kanjigirize abantu n'okubakoowoola baagalane bagondere abakulembeze era babeere abantu ab'omugaso ab'obuvunaanyizibwa. Weebale nnyo weebalire ddala. Kakasa nti tebajja kukwebaza era tebajja kukusiima bangi naye Katonda baana abayagadde bajja kukitegeera era ajja kukikulagako olabe nti obuweereza n'eddoboozi lyange Katonda yeefuuse ensiikwe yebadde ensonga olwa kino na kino naawe kennyini w'otuulaawo osobola okulaba. Nga obuweereza bwa disitulikiti nina ensonga eyeewuunyisa ennyo abantu. In fact Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga olwamusinkana yakimbuza nga kulaba oli mwana muto ba disikazi tubadde tumanyi basajja bakulu balina envi balina ebirevu bikoma kuli era n'omukulembeze w'eggwanga yeebuuzaga disikazi newe namala omunnyonnyola n'akitegeera nti nafuna omukisa gw'obuweereza oluvannyuma lw'okukomawo okuva okusoma naye oluvannyuma lw'okutuula mu woofiisi eyo ne ttiimu y'abasajja bano abakulu benkola nabo ne tulowooza nti omukisa ogutuweereddwa ng'okuweereza tulina okuteekawo ekyenjawulo kubanga abantu bangi abali mu bifo by'obuweereza naye nga ekituufu ogenda okutunulya si baweereza bangi abatudde mu bifo by'obuweereza naye ng'omubuuza emyaka 2-3 gy'omaze mu kifo ekyo kikyosobola tetukola kulaga bantu naye nga bw'otuulamuga nti okutuula kwawe mu buweereza kukyusizza kyoba kuyamba eki abantu oba Katonda ki kyemukoledde. Ffe essuula eyaffe gye tutunuulira nga mu disitulikiti eno ey'Ewakiso. Disitulikiti y'Ewakiso ye disitulikiti mu Wakiso nga we ziri disitulikiti za gavumenti tulinamu local government nga bwetwala Wakiso disitulikiti n'Obuganda nabwo bulinamu obuweereza bwabwo nga era mu disitulikiti y'Ewakiso. Naffe ng'abasiraamu kati nze alina obuvunaanyizibwa eyabukwasibwa mufuti wa Uganda okuweereza abasiraamu disitulikiti. Ng'obuvunaanyizibwa bwaffe okukakasa bulungi nti abasiraamu bali mirembe, okukakasa nti tuteekawo enkolagana ennungi ne gavumenti ng'abasiraamu, era okukakasa nti tuteekawo enkolagana ennungi ne gavumenti y'Obwakabaka ng'abasiraamu, n'okukakasa obulungi nti tuteekawo enkolagana ennungi n'abantu ab'amadiini amalala. Ekyaffe si kuvuma, si kuyomba, si kasukiraŋŋana bigambo, wabula kuwaŋŋana magezi na birowoozo. Nakweyisa bulungi kusikiriza abantu kwagala ddiini yaffe nakukolaganira wamu. Nze okubeera omusiraamu si kusalawo kwange wadde pasita Bujingo okubeera omulokole tekwali kusalawo kwo. Nkakasa nti mu famire oteekwa okuba nga olinayo abatannaba kulokoka. Nange mu famire jjajja wange azaala maama mukyala Mukatoliki era ku Sande muvuga ne mutwala mu kanisa we kaba kadde kabaka yansanzeewo bwe mba sisobodde ne musindikire mmotoka kubanga kyayagala tekiyinzijjaako kusigala nga ndi muweereza wa ddiini kubanga Katonda ye yampa omukisa gw'okusiramuka ate ye ngezezzaako omuga jjajja siramuka naga
nze eno gye njagala gye ntegeerera Katonda wange. Ekyo kiddayo ku nabbi waffe Muhammad, taata we yamukuza, eyamutaasa ku basajja abaali baagala omugajambula, teyakkiriza Busiraamu. N'alwana byonna ku kaseera akasemba yamumatize, naye oba oliawo Katonda teyamukkiriza, era Katonda nassa ekigambo kye n'amugamba Muhammad, innaka la tahdi liman hababta walakinna Allah yahdi man yasha. Nti Muhammad gwe si gwalungamya gw'oba oyagadde, Katonda yenna nnyini kulungamya oyo gw'aba ayagadde ku kkubo lye yaba asazeewo. Kati yembeera gye tugezezaako n'enjiri okusaasaanya mu bantu, nze okubeera omusiraamu oli okubeera omukatuliki oba omulokole si buzibu bwange. Obuvunaanyizibwa bwange kukola bulungi na kweyisa bulungi, okwagazisa oli kyendi naye asobola okulaba nga akyegattako oba akyagala. Bwe tunaatunuulira ebitabo byonna ebyawandiikibwa n'eddiini okuva gye yava, nti abantu bannabbi bonna bajjanga ebikolwa byabwe bye byasikirizanga abantu okwegatta ku ddiini. Naffe wane waffe mu Africa mu Uganda abaleeta eddiini missionaries n'Abawarabu, naye ebikolwanga by'abasajja Abawarabu bye baalina amazima, okwagalana, byasikirizanga abantu abo ne bamanya nti bano bantu beeyisa bwe bati balina bagobera ddiini ki, nti tuli basiraamu, ne kigatta abantu ku busiraamu, ensi n'eba n'emirembe, tewaaliwo kulwanagana na kusikangana bitogi ng'abantu ennaku zino essuula gye bataddewo. Ne tugamba ffe nga mu Wakiso katugezeeko tulabe ennyunga tuteekawo essuula ennungi, kubanga nze nvunaanwa ku Wakiso, ebiri wabweru wa Wakiso si byange, naye nga Wakiso mu budde bwe ndi mu ofiisi byenvunaanwa kulaba nga ntereeza emirembe, ntereeza obukkakkamu, nteekawo enkolagana, nteekawo obwasseruganda. Tulina bingi ebitugatta, nkakasa nga ekyeddiini tukirina, naye ate ebirala tufaanagana. Omukka gw'okisigeni gwenizisa gw'oyagala, amazzi, biki byonna tuba tulina okufaanagana mu mbeera eyo. Kati ebitugatta bingi ate bye twawukanamu biyinza okuba ebitono, naye nga bizza okubeerawo olw'entegeera oba endowooza oba okusaasira kwa Mukama Katonda. So ekyo ne kibanga lyekkubo eritukeddeza ku makya, twakiraba nti kyetaagisa tujje tulabaganeko mu bwenyi, tumanyagane. Bw'oba otambula otyo omanye nti muno mulimu abasiraamu era abalina omukulembeze, ate naffe tukimanye nti mulimu omuweereza wa Katonda, omusajja wa Katonda asula mu disitulikiti eno. Mu ssanyu tuli wamu naawe, ne mu nnaku tuli wamu naawe, ne mu mbeera zonna eza bulijjo. Ensi ezimu abantu tebalina ddembe lyanzikiriza nga bwe tulina olwaleero, era ekyo njasaba nnyo bannaddiini bakitegeere. Tulina ensi ezimu ng'omuntu tebabakkiriza kwaziina oba tebabakkiriza kusaba, naye wano ezikiriza eddembe ly'eddiini. Tumwebaza omukulembeze w'eggwanga olw'okutuwa omukisa ogwo, tusobola okulaba nga tulina eddembe ery'okusinza. So oluvannyuma lw'okutuuzibwa n'enkakasibwa mu butongole, era n'abakulu b'amatwale bano twatandika ensonga y'okubatuuza. Twatandikira ku mulwatwale w'e Nansana, ne tumaliriza ne tutuuza ow'e Kachiri, ow'e Masuliita, ne tutuuza ow'e Gombe Kitaasa ne Kachiri. Twavudde kira naye nga twamukakasizza era mu kumutuuza. Mu kumutuuza abantu abo babaddewo ebbanga ddene nga baweereza naye nga tebalina instruments of power mu butongole. Kati essuula empya eno gye tuzudde, gye tugenda tuteekawo, twagala tuteekawo essuula empya ng'omuntu yeetengeredde ng'omukulembeze munnaddiini ng'amanyi obuvunaanyizibwa bwe, era nga n'abantu bano bamanyi nti omuntu ono mukulembeze wa Katonda oba mukulembeze mu ddiini. So olwali tugenda kutuuza mukulembeze oyo ng'ennaku z'omwezi 26, naye enkola gye twakkiriziganya mu woofiisi ne tugala twagala tumutuuze. Ekisookera ddala tumala kukakasa buyigirize bwe. Abaweereza aba Katonda abatamuseemu bulungi bakosezza ensi. Byebyo byosangasanga byolaba ku social media, toli avaayo n'ateekako enkofiira, n'ateekako ekkanzu, n'atandika okwogera ebigambo, ye n'alamula naye omulimu gwa mufuti. Era n'osanga naye yeewammwe sayidi eyo oli n'avaayo neyeeyita pasita, naye n'atandika okulamula by'ayagadde. N'omubuuza naye singa wabeerawo embeera eno y'okumugumizibwako n'akasengejja akagamba nti omuntu okufuuka kino alina kuyita mu kkubo lino, kye twatandise mu Wakiso, nkakasa nti kijja kuleeta emirembe n'okutereeza eggwanga lyaffe n'okutwaliza awamu. So mukulu w'ettwale oyo tukakasa nti obuyigirize bwe n'empisa ze ne background ye ennungi nga tuvaayo mu lujjudde nga tumukakasa. Ekyokubiri alina okuba ne woofiisi wanaakolera emirimu gye twamaze okuteekateeka. Ekyokusatu kye twagaseeko okumukolera omukolo mu butongole, abantu bamulabe era tubamukwase nti banna ab'Namayumba ensonga zonna okuyituuka ewa disikaadhi zirina kuyita mu imaamu ne zigenda omuli omukulu w'ettwale paka wa district kadhi.
Ekyokusatu, essuula empya gye twataddewo Katonda akyagiwadde omukisa etambudde bulungi. Buli mukulembeze wa Ttwale gwe tutuuza kibaddewo kino n'oba otuddemu n'oweegendeza ojja kiraba. Abasajja abo bannaddiini bano bwe twajjanga ano ssebo naffe leero tuzze ndooza mu bitiibwa, kubanga abakulembeze bajja bajjiranga ku bugaali na pikipiki, kamuleetako ne kamuleka wali eri najja nga azinga ejjubba agizingiraawo n'ajja mu kabeera naye kumula enfuufu. Naye ne tugamba nedda, olwali tuli ku mulembe gwa ntambula nnungi, omuntu buli watambula obulungi asobola okulowooza, asobola okufumintiriza n'okukola saaviisi emututte. Ne tusalawo nti buli lwa Ttwale gwe tutuuza tujja kusalanga amagezi tumufunire entambula. Katonda abadde mulungi nnyo mu nsonga eyo. Oyo Gola Ssekakatangawuzi yafuna emmotoka mpya. Era obulamu emabega bwali si bulungi, naye ennaku zino obulamu bulungi. Omukulu w'Ettwale ly'e Kakiri ow'ennyonyi munno naye ssebo yeevuga. Era katumu emirimu gyonna agikolera ddala nga mumalirivu era nga muteefuteefu. Ekyo ne Masulita twakikola era ne twekolamu omulimu. Ne Gombe Kitaasa twavudde kira, era bwe twavudde kira kati ne kadde ewooyo. Kakati nga tuli ku mulimu gwa kumusalira magezi afune entambula ng'omukulembeze wa Katonda. Tusuubira nti omukulembeze wa Katonda yalina okubeera ekyokulabirako, okulabika obulungi, okutambula obulungi, okusula obulungi, okulya obulungi. Era pasita kino kirungi kubanga abantu batuyisangamu dda amaaso nga ye alowooza buli w'onojja omukulembeze olwazze kusabiriza ani azze pasita gundi seeka gundi yeeraliikirira. Naye kakati abantu nange ssebo lyo veiti mwentambulira ntambula mu kkubo ate ennaku zino banzikiza n'oteekamu Kagombe si kuyimirira mu jjaamu kubanga lwaki tuli baweereza ba Katonda ate naffe tuli bantu banjawulo mu maaso ga Mukama Katonda. So tuli ku mulimu ogwo agenda kutuuzibwa, tukusaba okkirize tubeere ffenna ku mukolo 26 bw'onooba otunuddemu nga ddala skedio tekwataganya nnyo kijja tukola bulungi okulabako ku mukolo ogwo ng'ennaku z'omwezi ezo. Ekyokubiri, omulimu olw'okuba nti oyo mukulembeze wa kitundu kyo era wuwo era kyonna ky'onooyagala kyonna nti mu ofiisi ya disikaadhi oyo omukubira kasimu nga njagala kaadhi oba muŋŋambire ampeerezeyo ku Kulaani njagala kuzisomamu kumanya oba muŋŋambire ajja nnyonnyolemu ku kino ku nsonga y'obusiraamu toddamu kuna kumenyeka abantu ku social media bakusumbuwa. Ebikola n'obusiraamu tujja bikutaputiranga obitegeere kubanga kati nga ggwe omusajja omukubi w'enjiri olina okuba nga ebintu byonna obirina. Wali abantu abalondamu bye baagala olw'okwagala okuyisaawo ate nga ggwe enjiri yo yakujja abantu mu nzikiza ddala bateeka mu kitangaala. So kati ofunye eddaala oba ofunye olutindo olunaakugattanga ku ofiisi yatwala Namayumba era nga twagala omukakasa ng'ennaku z'omwezi 26. Pasita nkakasa nti akaseera olina katono. Twasuze tweraliikirira essani batugamba nti pasita akaseera alina katono era alina okukakasa mangu ddala asobola okuba ssebo tetwagala kutwala kadde kalungi naye tuli basanyufu okulaba nga okoze omulimu omulungi, okulaba nga abantu bakolamu omulimu omulungi n'oteekawo n'enkolagana ennungi mu madiini n'enkolagana ennungi ne gavumenti. Kyetugamba abantu era naffe kyekimu gyessira tetukubiriza abantu okulaba nga babeera mu mbeera emu. Kyensembyayo ssebo ebiseera ebitannaba kuyita nafuna omukisa n'enkwasibwa obuvunaanyizibwa obwa interfaith mu ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga ng'ekigendererwa mu kyo ayagala bannaddiini bano endowooza yaabwe agimanye bamuyambeko mu kulaba nga meseji ye netuuka nnyo mu makanisa etuuke nnyo mu mizikiti kubanga akibadde kitalikamu ssente nnyingi. Kati waliwo parish development model ne projekiti zonna ezibadde zijjawo naye otusanga abantu abamu tebabimanyi. Ne pasita gw'olina potential meeting abantu 15,000 buli lunaku oba oyagadde naye guba mutwalo n'oga nti njala ku meeting kati abantu 10,000. You have that potential. Ffe abasiraamu tusinkana emirundi 5 buli kanaku. Bayimaamu bonna basinkana abantu emirundi 5 buli kanaku ku swala ya subuhi dhuhri asri. Kakati abantu bano mu kusinkana kwabwe nabo olumu ne tutabawa bikwatagana genda maaso na gavumenti abamu ne bafuna endowooza embi eri gavumenti ne kireeta ekifaananyi ekibi ne wabeera omanyi buli omuntu abanga tategedde sitaani ene teekawo yo omukisa n'emuteekamu kyeyagala. Kati ssebo nakwasibwa obuvunaanyizibwa obwo era nga nkusaba okkirize oneegatteko sayidi ey'abalokole yonna tugikumeekume abantu tubeere nga tubagamba ebituufu ebikwatagana ne gavumenti era twalage ensonga ezo gavumenti zeyina esobola okugasa abantu n'obulungi gavumenti bwekoledde abantu kijja kutuyamba n'okutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Ku lwa Katonda n'ensi yange saba Mukama Katonda
olukyala luno alufuule lwa mikisa ate ereme kubeera nkomerero wabula ebeere etandikwa y'ebirungi wakati waffe ffenna. Mwebale nnyo kumpuliriza. Sigadde Kigozi Erias. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekirowoozo ky'okulowooza nti nsaana okulambulako, okusaasirako n'okusabirako mu nsi kyemmanyi ekiwangula ssaala. Tewali kyakulwanyisa kyenkana ssaala. Ekola wano, ekola ne gye tulaga. Wano ekutaasa ne bw'olaba nga wagaanye era stiru yeggulawo oluggi erudda eri. Ffe abalokole tugamba nti prayer is the master key. It opens the doors here. It opens the doors of heaven. Repentance is a prayer. Bwe weenenya era oba osabye kati okusalawo kuba kwa Katonda naye eyeenenya Katonda tamugaana. So esaala nkulu nnyo. Mwebala okulowooza okujja okundabako, okunsaasirako. Siyinza kugamba nti mukeereye. Ensi erimu abantu bangi n'ebitutawaanyiza mu nsi nabyo bingi gye tuyita emitawaana gy'ensi. Nsobola okumanya ekikutteko era n'enkusaasirira wendi ate n'enkusabira naye ne sijja physically mangu, naye ng'ekituufu kiri nti waliwo abayinza okuba nga bajja physically nga tebakitegeeza ng'omuntu atanaba kuntuukako olwaleero. Ng'atantuukako kwolwo yakitegeeza era mu mutima gwe yali nange okusinga eyajja gwe sisobola kebera mutima gwe. So nsanyuse nnyo mwebale okujja era mmanyi tekibaguddeeko bugwi mu kiplaningidde. Naddala bw'obanga ogenda kusaasira omuntu nga togenda wekka, ttiimu yonna okugikunga si kyangu. Nsanyukidde n'obuvunaanyizibwa obwakuweebwa obusiraamu, ate nsanyukidde nnyo obugunjufu obuli mundaayo nti oli muntu w'abantu, oli muntu mutegeevu, ate oli muyigirize mu nzikirizayo. Bw'oyogera omuntu afunamu. Manyi nti toyinza kusinza Katonda ng'ensi ntabangufu. Era ffe Bayibuli etugamba okusabira ensi yaffe. Mu ngeri yonna Bayibuli etugamba okugondera abakulembeze. Naye nze nalina ensonga nnyingi lwaki njagala gavumenti. Gavumenti eno si gye nazaalibwamu, nazaalibwa 72. Amini yali aliko ndozi yali yakatwalira ddala obuyinza. 72 Novemba ng'ennaku z'omwezi 25. Omwaka guno nja kuweza emyaka 52 egy'obulamu. Naye gavumenti gyentegeereddemu yene ya His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Mwensomedde, mwempasiriza, mwenzaalidde, mwentegeeredde Kristo, mwendokokedde n'embeera mulokole omugoberezi, ate mwenfunidde okuyitibwa. N'okuyitibwa kwange tekukubibwangako mukono gwonna nga gavumenti yekikoze at least. So tusobodde okubanga tubuulira enjiri eri abantu bonna ey'emirembe, kubanga Kristo yaleeta mirembe. Aga nti mutwole emirembe nga nze bwempa singa ensi bwewa. Ensi yo Yesu yaginnyonnyolako mu Yokaana 16:33. Samale yenge egamba nti mu nsi tujjudde ennaku njereere. Mu nsi mulina ennaku, naye n'agamba nti mugume kubanga nze mpangudde. Tiyagamba nti mudduke, tiyagamba nti mwetuge, wabula yatugamba tugume. So bye tuyitamu byonna tuli bagumu kuba tumanyi waliwo eyawangula ensi era gwe twakkiriza Yesu Kristo. Tulina ettaka mu kibuga mu mulembe guno gavumenti eno. Ekazi 8.5 ziri ku kasozi k'e Makerere, bayitawo Kikoni, Makerere Kikoni, eka 8.5 twazigula mu 2015 mu Gw'omunaana ne tuzisasula ne tuzimalayo 2016 mu Gw'omukaaga.
millioni za dola 2.5 twazisonda mu myezi 10 ne tusobola okugulawo tuli kanisa nansangwa nzaalwa yakuno gye twandiise mu Lufuutifuuti an Indigenous Church House of Prime Ministries International si kanisa yatandikibwa abamisani era tetulina mukono gwonna guva bweru kyetuva tussaamu bannayuganda ekitiibwa bonna all walks of life nti tusobola wabula baatulima ntulina kubeera bamasiikiini naye tusobola era siri muntu gwoyinza nti banyimye visa babambaaniza okutambula sina gye ntambula sina gye ndaga mbeera wano neeyagalira Uganda yange so wano emirembe egyatuweebwa His Excellency ng'akozesebwa Katonda gitusobozeseza okwegulira ettaka. Tulina radio stations 6, tulina TV eva ku free to air paka ku DSTV. Radio stations ezo 6 ziri mu regions ez'enjawulo naye nga ziweereza ekintu kyekimu. Tulina 17 Kampala, tulina 98 Katonyeze 2 Busoga, tulina 12 Katonyeze 6 Mbale, tulina 97 Katonyeze 5 Mubende, tulina 90.3 Kyenda Katonyeze 3 e Fort Portal, tulina 95 Katonyeze 0 eri Mbalala. So at least abawulira olulimi luno lwenjogera bonna bali covered ku radio naye nga TV national TV emalako wonna then ate neekwata ne region n'amawanga amalala kubanga tuva ku free to air yeekwata regions ezitali zimu ku Star Times ku Zuku ku Azam ku DSTV wonna weetuli naye nga precisely development eyo yonna ereeteddwa obukulembeze obulungi oba His Excellency Yoweri Kaguta Museveni nti titulwanira ku TV y'Abaganda bange bano UBC TV y'eggwanga okulabe kati omusiramu tumugamba yangu yoveeko naffe twagala kujja. Museveni yaleeta opportunity eyo, government yaleeta opportunity mufune TV yammwe, mufune radio ezammwe, mufune ettaka eryammwe, mufune mukkirize era kyogeddeko kikulu nnyo nti tulina eddembe eritali mu mawanga malala. Kituufu obusiraamu bulina gye buyigganyizibwa, obulokole bulina gye buyigganyizibwa, enzikiriza zonna tezirina mirembe mu nsi yonna naye wano e Uganda tulina emirembe. Structure yammwe eyo njagadde eteekwa okuba nga format yaleetebwa Musaayi Muto district kadhi waffe Mwami Kigozi ali mu control room y'ebintu bino byonna bamuyita Kigozi yakulira control room Salt Media. N'olwekyo ndowooza atuwulira n'asanyuka kuba bino bigenda butereevu mu control room. Enkola eyo eteekwa oba ereetebwa Musaayi Muto tugende paka ku muntu asembayo n'okukola omukwano n'enzikiriza endala. Abantu tulina okukkiririza mu coexistence. Mu diversity yonna gye tulina okuba nga tutegeera nti tuli omuntu ogwo. Era nsanyukira nnyo enkola eyo ey'okukolaganira ewamu kubanga bwe mba neetaaga omusaayi sijja kufuna gwa musiraamu oba nti kuba ndi musiraamu oba gwa mulokole oba kuba ndi mulokole. Omusaayi gujja kuva ku buli muntu yenna bajja kunoonya. Bwe tuba tukoze bizinensi tuyinza kugamba nti balokole bokka babagigulako. Era ojja kwetaaga buli muntu akyame ku supermarket yo oba buli muntu alinnye bbaasi yo. So nze ku lwange ndabanga emirembe weegiri kyekimpagiza gavumenti ku nsonga enkulu ennyo eya interreligious council, akakiiko akatabira wamu eddiini. Ensonga eyo simbi n'akamu n'akatono wabula nze nzikiriza nti tulina emirembe egyo tuli bumu nga twali kibiina kitugasse nti tuli mu umbrella emu kubanga gye tuzze tukulira nga ekibiina ekyo tekiriiwo nga buli family erimu eddiini zonna era nga tewali family yali ettiŋŋanye ng'olutalo luvudde ku ddiini ezo.
abantu baba batabukira mu family batabukira bintu byabagabana ebyenfuna ebyobusika taata byalesebo ne bakubagana ne bakyawagana naye kizibu gamba nti abakatoliki balwanaganya n'abasiraamu abali mu family oba abangereka balwanaganya n'abalokola abali mu family. Doctrine wise buli nzikiriza erina ebintu byekkiririzaamu nga tebitugaana kuwangaalira wamu naye nga bitugaana okusabira ewamu. Ekyokulabirako nzisaamu ekitiibwa mufuti wa Uganda Sheikh Ramadhan Mubajje era musajja muyivu obusiraamu abutegeera ate Munnayuganda omu ku basinga okutanga bategeera naye apparently takkiriza nti Yesu mwana wa Katonda. To begin with, ate si musango obutakkiriza nti Yesu mwana wa Katonda. Era bw'abanga takkiriza ekyo ekitandikirwako then tetusobola kwambuka kugamba nti yafa ng'afiiriridde bibi byaffe era n'azuukira mulamu atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda kitaffe ng'atuwolereza. Era bw'aba agenda kusaba alina okugyamu engatto, alina okusooka okufuna wuzi, alina enkola ye ey'okusaba. Kakati ate oweerubaga naye alina byakkiririzaamu nga naye tebayinza kuyomba era tebavumagana. So nzikiriza nti inter-religious as for me, era mu nsi muno mmanyiddwa nti ndi musajja mwerufu, ffe ng'abalokole kizibu nnyo okugigendamu naye tetuwakanya idea kubanga buli muntu ali entitled ku idea ye. Ffe ng'abalokole kizibu nnyo gigendamu naye ffe ng'abalokole twaniriza abantu bonna ate naffe tugenda eri abantu bonna. Ekyewuunyisa nti mikwano gyange abasinga obungi gwe nkubira essimu nnamba emu nga nfunye ekizibu musiraamu era siwulirangako munda mu nze nti asobola okunkola ekintu ekibi. Era ekizibu kyange si basiraamu. Oba njogedde nnyo. Ekizibu kyange si basiraamu. Era singa nkubiddwa amasasi samwe ndoza kaliwo ennyumba ennyangwawo ne banga nti eri ya musiraamu eri ya pastor nzirukiramu ya musiraamu. Kuba pastor simanyi kyagenda kwogera, agenda gambani. Sibeeraliikirira sibatya ne delegation eno gye mukoze wano sinaba kugiraba nga bapasita bagikoze. Era sibasalira musango era siri munyiivu ku bo kubanga si be bampita. Era nkimanyi nti abasajja Abayudaaya be baawakanya Musa ate bwe yamala okuvaawo ne bakkiriza. Era singa Mungu yali ageze nti amasasi agankubwa ke ganzijawo kati singa banzikiriza. Singa buli pasita ayogera nga bwe baafiirwa ennyo, omusajja ow'amaanyi ayogera nga tabuzaabuzizza bigambo, kyali kungulu era kyolaba ne munda, oyo yenze. So idea eno seetaaga na kuginsomesa olw'ensonga simanyi ku saidi yammwe bwe kiri naye ku saidi yaffe Katonda waffe yeeyogerako ye yennyini nti waabujja. Simanyi obusiraamu busomesa butya Katonda. Katonda ono bw'aba waabujja kati bwe tukola ennyumba ne tuteekamu bakatonda aba naye nga mwali kubanga tekiri limited at least ku busiraamu na bulokole. Interreligious, whoever calls himself a religious person will be accepted. Botomukkiriza mu nsi gye tulimu kati aba yina okusuuwinga. Lwaki omuganya okuyingira mu ambuleera eddiini zonna mwe zikuŋŋaanira naye nga yaleese shiriki. Naye kati shiriki eba tekyali applicable since mwagasse mu nnyumba emu
bakatonda bangi. So nagezaako ginoonyerezaako kubanga it's a good idea. Ndi muyivumu katono naye research gye nakola mu nsi eri waggulu gye tutali buli ddiini mweri oba Bahindu oba Buddhism oba baki bonna mwebali wane waffe ekyalina sanity erimu eddiini ntono naye abasamize balikeera ku makya. In fact baakigezaako nyina video nga bayomba babagana okuyingira baakigezaako naye mu human rights is trending olwaleero basobola okuddamu ne basituka ne beekanga nga mugguddewo olujja oluyingizaamu n'omusamize atalina kika kya Katonda gwayogerako. So nze bwe kuba kuweereza ddoboozi lyange ekirungi UBC weeri ne Salt ate era kyembadde njogera bulijjo nzikiririza nti tewali muntu awalana munne lwa ddiini wano mu Uganda tetulina olutalo lwa ddiini. Wano mu Uganda buli nnyumba oba buli kika mulimu eddiini zonna kintabuli. Wano bwe mba nvudde kuno bwe ngenda Mbale nsula wa Mwami Hashim. Mwami Hashim mukwano gwange era ndowooza ye omu ku basooka okujja wano naye bw'ajja wano bw'abazze mu Kampala era bw'akuba essimu pasita gy'oli ajja n'asula eno. So tulina that total peace and harmony as humanity ng'abantu nga buli muntu akkiriza kyakkiriza naye nga tulina oluganda olwo. Uganda ndoze yensi esinga okubeera emirembe mu nsi yonna tukkiriziganya. Ab'emitima emibi abakuusa n'ab'enkwe mwebali naye tukkiriziganya. Bwe mba nakwagadde bw'oba wanjagadde twagalanira ddala nga twabula obugagga nga obugagga bwo businga obwange, nga twabula obuyigirize nga obuyigirize bwo businga obwange, nga twabula eddiini nga eddiini yo si eddiini yange naye nga tuli bwe tuti. Ekyo nkikkiririzaamu. Ne bakama baffe okusimbuka ne bagatta ekintu ne tubeera wansi wa kasolya ng'omu agamba Katonda azaala ng'omulala agamba Katonda tazaala, ng'omu agamba ebintu byonna abirya ng'omulala ebintu byonna tabirya. Saidi yange mpulira nga mba nkyamye nze Katonda oli ow'obujja bwe liba ssomero sinza buta contributing, bwe kuba kwanjula kukyala mbaga sinza buta contributing, bwe liba ddwaliro sinza buta contributing, bwe liba sinzizo sobola buta contributing. Naye ekyo mba nkikolanga nze mu mutima gwange era nga bw'olaba nti Salt eyawukana ku midiya z'Obusiraamu. Midiya z'Obusiraamu tebasobola kundaga mulokole akolerayo, nzimanya at least, naye nze nsobola okulaga Abasiraamu nga Basiraamu ddala ate nga bakitabu bankubira ne ku masimu. Sheikh nagamba mutabani wange amaze wano okusoma mu University akoze journalism. Wali akafeeyo muganda wange awo tuli ba Luganda era omwana musembeza mbalina mwebali. Si kyekiseera era si nkola ntuufu kugamba nti mutabani wa gundi ali mu Salt akola, mutabani wa gundi ali mu Salt akola, mutabani wa gundi ali mu Salt akola. Bw'ayingira simwekengera. Sirina lutalo na Busiraamu era nabusirooza nabwo bunyinako olutalo. Naye ensonga ya interreligious okutabaganya ne zeegattawo mu bweziti obulokole obutuufu tebuyingiramu kubanga doctrine bwe tugitandikwa gitaganya tetujja kukkaanya. Kati ate obutakkaanya ku ddiini nga bwe wagambye nti waliwo ebitugatta waliwo ebitwawula. Obutakkaanya ku ddiini saagala butwawule nga Bannayuganda kubanga baba nankuba amasese nga gwaliwo gwogenda osooka okunjolayoola. Oluganda olwo weeruli. So ne si kiwanvu yennyo idea yange ku kintu ekyo eri very clear. Sitajala kulongoosa mu Katonda. Obuvunaanyizibwa bwe nayogeddeko si bwa Intelligence Council mu ofiisi ya Pulezidenti ey'ekyambogo. Ekyo njagadde kikutegeeza butegeezi okimanye ng'omukulembeze era nga munnaddiini munno. Intelligence Council ndala eyo eri waggulu nnyo
naye mu nsonga za mobilization n'okutegeeza abantu sensitization bulungi bwa gavumenti ne gavumenti byokoledde sebo. District kadhi waffe wa Kiso kati awo tutuuse ku peegi y'emu. Awo tuli ku peegi y'emu bwe kiba ekyekyambogo ekyenzikiriza ez'enjawulo okusaasaanya amawulire amalungi oba kugema oba kwewandiisa oba kubabala ne bwe kuba kulonda. Nze Seekweka njagala Museveni bw'ali bavuddeko njagala Muhoozi. Kati awo tukwataganye. Nsaasira mbadde nakufunye ng'agamba nti mbeere munywanyi wo mu Interreligious Council. Ekuga nti ensonga eŋŋaana ya doctrine. Neyanziza Muzeeyi Museveni ddayo omugambe nti omulenzi oli namutuuseeko. Kukya faith okuba nti spreading amawulire malungi. Tutambulira wamu. Mu ngendo gwenzikiririzaamu ffenna tutambuza amawulire amalungi. Neyanziza ku ekyo kukya invitation y'okujja ku matikira ga muganda wange nyina kumala kubuuza secretary wange oba omwezi gwatambudde dda kutuusa eno nga 16 kati nga 26 sisobola kuweeko meetinga okujjako nga ndabye program nga bweri ngeye obuvunaanyizibwa bw'obumanyi ebintu bino oyinza obutaba nabyo mu mutwe ate toteeka okweeko meetingiramu excitement ate ogenda okulaba nga waliwo eko meeting adda ku kirala naye singa lunaazuuka nga luli free teri nsonga eŋŋaana kujja kumujagulizaako muganda wange olw'ekkula eryo ly'aba atuuseeko. Structure yo nnungi ya kivubuka erimu omusaayi omutwe agiwulira nti ya bulamu bwereere. Mukama akuteeremu obwangu bikutambulire bulungi ate waakatandika. So ojja kgenda olinnya mpola mpola ng'okwagala kwa Katonda bwe kuli. Mbeeyanzizza mwenna mbasanyukidde era wano wabeera waggule kasita ntegeerako kubanga tubeera mu kyalo nga tukolera mu kibuga. Oba olina oga nti kantuule ninda abagenyi bange naye nga nsanyuse mwebale kutulowoozaako ffe abamu tuva wala nti ffe tuli munyiririza Bayibuli Zabbuli ate Zabbuli mugikkiririzaamu Zabbuli 10:13 olw'omusanvu n'olw'omunaana lugamba nti Katonda ayimusa omwavu n'omunaku okumujja mu nfuufu ne ku lubungo n'amutwala n'amutazaamu n'abalangira b'abantu be. Siri omu kubasaanira naye ye yamanyi lwaki nsaanira era mu kaseera bwe kati twaba obuvunaanyizibwa nga musobola okusituka ne mugamba tunoonye gundi. Ebyafaayo byange nakulirako Bukojja mu Bufunze wano e Buganda omujjwa tebamuziika ku kijja kati nyina ebintu binakula binnuma nga tebanzikiriza kwogera mwana w'omuko talina kyagamba naye ng'ate omulamu ndi mukakafu nti ye bamaze omuboola naye n'omufu tebagenda muziika baziika balala ajja kuziikibwayo ku nsalosalo. So abamu tukuze tulwana tebatuziikanga nga bo bapulaninga naye ebisinga obungi Mukama abikozeeko so sisaanidde ekitiibwa kyonna nkiddiza Katonda era nsanyuse nnyo okuba nti mundowoozezaako. Okuba mukwano gwo bw'ofuuka district kadhi era osigala oli sheeka bwe kiri kitiibwa buno obwa seeka kwegamba chairman nyambaako seeka eba taito oluvannyuma gibako oluvannyuma lw'okusomya okuguse kati district kadhi baba bakutadde mu woofiisi y'obuweereza sheeka mumanyi kumanya esebo eri woofiisi naye si bino bya bulijjo kuba ennaku zino tulina abantu abakuze ekirevu obulungi n'akisaniya nabyo omusajja bwadde yeetalaba nalina ekirevu kati oyo n'ayambala ekkanzu obulungi n'asiba ekitambaala abantu bayinza omuyita seeka olw'endabika okitegedde naye wa seeka buba era omuntu okwogera ku nsonga
tavaayo olw'endabika nti seeka jangu otusaaze olina kubanga okakoze okunoonyereza nti alina obukugu obumufuula seeka yasomera wa baani abamusomesa n'olyoka omukakasa nti ddala seeka. Nsanyuse. Amiina ssebo. Tutwala omukisa guno ng'abawakisa omuziri mu district okukwasa akatabaako mukadde wange kakakwasa district card ekifaananyi kyo message yo ebeeremu eri eggwanga libenga ligimanya mukadde wange. So pastor, obuweereza obwaffe twasalawo nti tubuteeke mu buwandiike n'abalijja oluvannyuma bisobole okulaba nga bamanya era n'okulaba bye twasobola okukola. Bwino tasanguka naye ate ekigambo omuntu kyayogedde kifuna abakiwulidde kituuka ekiseera ne bafa ne baggwawo nga tewali mujulizi ku nsonga eyo. Obuweereza nga Wakisa mu disitulikiti tukola buli lipooti yaffe ya buli mwaka n'okukyala lwe tukyadde wano guno omwaka era mu kitabo ekigenda okufuluma tuteeka okubeeramu. Guno gwe mwaka ogwaggwa byonna bye twasobola okukola babiteeka mu buwandiike era nga tubiteeramu abalijja oluvannyuma n'abantu nga mwe mubirabeko. Kopi zino 2 emu yiyo ndala ya maama Makula. So munaba mutuddeko awo nga bababuuza ebifa mu Wakiso disitulikiti tekikwetaagisa kulowooza nnyo ojja kubiramu abantu ab'enjawulo nga ggwe n'abafaanana ng'abalala babaako obubaka bwe batuwa era we naaba nsindise omuntu oyo agenda okuŋŋaanya obubaka obwo n'emmesegi eno gyonna gy'otudde omwaka guno tukola omukolo gw'okwebaza Katonda buli mwaka message eyo tujja kugiteekamu era sabukkirize era obeere omuntu munnakitabo kino buli mwaka nga kibeera mu nnyumba olw'okubuweereza obulungi n'enkulaakulana. Tweyanzeege webala okudocumentinga emirimu abaddako ofiisi tebasanganga nkalu bantu bamanya okubanga ofiisi bazibaddemu bw'aba agivaamu ne bagisiimuula bulungi n'erangi ne bazaakenda naye nga ne shelves nkalu naye bamusigala muli amanya nti n'atandikira wa okubiitinga kino kyensanzeemu webala obugonjufu. Afunye chance naye akavaavu. Unasemaje? Temujjanga okwo buli lwe mulabanga mufiisizaawo akadde nga mugamba mwagala gendako mu kyalo ekyalo kye kino ekijja okutunyumira ffenna wamu. Tweyanziza byonna tusabireko wamu munsabidde essaala twakitegeera dda nti buli lunaku lukulu lwe tukyali abalamu kubanga olunaku kyekintu ekizibu wadde akaddakiika wadde akatikitiki kyekintu ekizibu omuntu okufuna tebakikolerera ogaba kyabuwa. Webala okutuwa obudde bwonna webala okutuwa emyaka gy'otuwadde abasinga balono tuli bantu bakulu webala entalo z'otulwanidde webala byonna by'otuyisizaamu webala okuluŋŋamya baganda bange bano okujja ne bannoonyaako mu mbeera yonna gye nayitamu okujja okumpa ebigambo ebimbudaabuda ate n'essaala ze bansabidde. Nange Mukama mbasabira omukisa kubanga wampita era emyaka mingi kati emyaka 32 kigenda kwera emyaka 32 nga wandokola era bingi byonkoledde ate bingi byonkozesezza eri abantu. Mbasabira nange nga bwe bali wano obongera obukuumi
kubanga bwe batabeera balamu tetulina kutusinkanira kusobola kubanga tusanyukira wamu. Bongera obukuumi, bawe obulamu, n'obulamu bw'obawa nabwo bubeere bulamu, a life that is healthy. Era baweereko obukuumi, protected life. Yingira mu birooto byabwe, bayina ebirooto ebyenzikiriza yaabwe, naye bayina n'ebirooto ebya ssekinnoomu. Buli omu ayina famire bw'ayagala etambule, buli omu ayina bw'ayagala awangaale era akaddiwe. Bawa omukono gwo era bawa obugabirizi. Mbasabira ekisa kyo mu zzadde lyabwe, baleme kuzaalira nsi ne bazaale abaana abatya Katonda, n'abo abaliwo bennyini bateekeko obukuumi. Eyo gye babeera gye tutabeera, gwe oba obeera n'abaana baffe. Ebigere bye baatambudde Mukama byakujja kulaba muweerezaawo. Bayibuli egamba nti nga birungi ebigere byabo abaleeta amawulire amalungi. Era nange nsaba ebigere bye bazzaayo ate bire nga bijjudde omukisa, bagende buli omu abeeko kyajjukira kye yalaba wano. Ate onkoze bulungi, naye nsaba obakole bulungi okusinga bw'onkoze. Yongera otuwa meeting bwe ziti, yongera otugabirira, yongera otulabirira, yongera otulwanirira, yongera Mukama okuswaza abalabe baffe nga buli kye batwagaliza tekitubaako nabo tetukibaagaliza kye batwagaliza n'akamu n'akatono, naye balage nti oli w'amaanyi ate bakusenge busenzi babeere nga bakukkiriza. Nsabye obulamu obweyagaza, nsabye bye tulidde ne bye tunywedde, bwe wabaawo abadde omulwadde muffe ng'amanyi oba nga tamanyi, endwadde eyo Mukama ekolebweko bye tulidde ne bye tunywedde bifuule eddagala. Tulidde tuwulira nga tukkuse, ekyo kitegeeza nti tufunye proteins, tufunye emmere, naye Mukama bikyusa ate bibeere eddagala, endwadde ziwone. Omuntu ave wano agambe nti pressure oba sukaali oba ekirwadde kyonna lwe twayingira mu nnyumba ya muweereza wa Mukama Bugingo kyawonerawo, saddamu kiwulira. Omusaayi gutambule bulungi, tugana clots mu bulamu bw'abantu bano bonna, mu bulamu bwaffe bwonna, amagezi gabeere mu mitwe gikole bulungi ddala, buli kimu kitambule bulungi. Omwaka guno kumpi tugutuuse emakkati, naye gugweko ng'ebirooto by'omuntu yenna ali wano byatuukirira okusukka ne bwe yali abirowooza. Mbasabira essaala eva ku ntobo y'omutima gwange okulaba obulungi bwo, ayi Mukama, mu linnya lya Kristo Yesu Mukama waffe tusabye, amiina. Mukama abampeera omukisa.